Butereevu nkwaniriza nnyo, webale kutulaba, webale kubanga otugoberera. Bitambula bitya? Covid akuyisa atya, akutwala atya? Kale nno nagambye ebintu byakyuseemu, tubikwata mu ngeri ya kisajja kikulu. Webale kutulaba, kyekisinga obukulu. Ate naba kusubscribinga, genda osubscribinge, kiba kyamaanyi nnyo. Naye kati lwaki ondaba ate nga tosubscribinze? Akantu ako kalaba kanyiga embunyizi, kaba ate kakukolera nnyo, kuba buli gguli eryenteekayo obeera olifuna bulungi nnyo, togenda kubanga ate okyejjusa. Big Bro Jamaru Kemanya osi abeera mu ffumbiro ng'abisengeka mu ngeri emu oba endala. Ndi ne baproducer ab'enjawulo, Masasi Masasi, Easy Easy, Ricky Ross, Yugi. Kale mukulikeeyo mu concert. Nzize twogeremuko ku concert ey'ekyasa eyamenyewo zonna ze mubadde mumanyi nga muziraba, naye nga yabadde ya tabbu nnyo nnyo, yabadde ya online. Bangi abakola concert eza online, naye nekikyukamu kkono omusajja yakireese nekikyukamu. His Excellence Bobi Wine yakoze concert ey'ekyasa, tegenda kuddamu kubeerawo, era yenna anaddamu giga nyina be nawulidde awo. Nyina gwe nawulira agenda kukola concert, naye ate waliwo n'ayomba mukwano gwange Os Suuna, omulangira Suuna ayomba, agamba nti ye yasooka okuleeta wano concert eya online, yasooka ogitegeka, yagitegeka ddi? Olwali lwa Easter, mbu abalala ne bamugoberera. Kale yanenyeza nnyo Bobi Wine n'agamba nti yakoze bubi nnyo obutamuogerako okubeera nga amumentioninga, naye eyo naye yendowooza ye. Tubakulisaayo yonna yonna, mukulikireyo ddala. Bobi Wine yakola concert wiiki ewedde, weekend ya wiiki eyo, n'abeera ng'ate agitambuza bulungi, atambulira ddala bulungi. Ekintu kino tekisoose wano, bangi bazze bakikola era nga bakikolera ddala, naye nga abadde ajja akola ebintu bye ng'abikolera ddala bulungi. Newankubadde waliwo Kamiri yakola concert, yali ya online, yali nnungi. Os n'akola, Spice Diana Juice, naye talina kubeera official nti oba concert, naye yayimbayimbamuko, bazze bayimbayimba mu ngeri emu oba endala. Naye nga this time around, concert ya Bobi Wine yabadde Magere ewaka, yagikoze bulungi nnyo. Nasooka ne mbalaga nga bali hasinga n'omukyala we Barbie Kyagulanyi. Bwe bali hasinga, ebintu byali byakubeerayo. Ngenda kula nja kuwaamuko, waliwo video gy'okulaba, waliwo interview gy'olaba y'omukulu Balamu. Yabadde ye nga bw'agamba mbu Balamu yagamba mbu concert eyo yali recorded. Can you imagine, bannaye? Yagamba mbu concert yali recorded. Concert eno yabadde, by the way, ngeri equipped, ebintu byonna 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 nga weebiri. Ekisooka, yakozesezza kabanda, babandi, ababandi kabanda be batera omukubira Bobi Wine, solid band beyakozesezza. Pademan yabadde ku nnanga. Pade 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 mumumanyi, Pademan musajja mukubi wa nnanga. Ouma yabadde oyo guitarist, yabadde akuba gita, Ouma. So bintu bino birina engeri gye byakwataganyeemuko nga bakabi abaliwo. Wabula waliwo ekirala kyesaalabye, obwedda siraba backup, abamu backing, obwedda siraba nga batulaba. Ate Nubian Li naye yayimbye bulungi nnyo, nti tiyabadde ekintu nga si kipya, ng'alaba kiri okay, alaba okitegeera nga bayimba, naye ebintu byabadde bitambula bulungi nnyo. Yakoze amataala, muganda wange, bw'oba tewabadde online. Yakoze amataala Bobi Wine yenna, omuntu eyamusetingidde amataala n'ayimba n'akola performance. Yakoze amataala ng'oyinza olowooza kiri ekivvulu kyennyini nnyini, nga kyekyo ekivvulu kye kyabadde so so perfect, era tekisobola kuddamu. Omuntu yenna ayina essaawa zino ayina akati oba akulembedde kati online concert, Bobi Wine, tekisobola kubeera nga tusobola okufunayo omuyimbi omulala. Nze simanyi, oba oliawo asobola okuvaayo n'abeera ng'asobola okuba nga gyali najja, naye nze simanyi. Nga nze gwe naawe osobola okuŋŋamba n'oŋŋamba nti Bobi Wine waliwo agenda omuggyawo, kisoboka, kubanga tewali kitasoboka. Naye omuyayi yakoze amataala nga we wagalabye. Ŋŋenda gakuterawo kaawo, ndowooza ogalaba, gabadde mayitirivu nnyo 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 nnyo. Yekyasinze, tubadde tetunnaba kulabayo ndala. Kati yenna ategeka, mpuliddeko nti Big Eye agenda kukola concert, ajja kukola. Big Eye katumusabire, agenda ajja kutegeka concert, naye yagitusuubiza. oluvannyuma lwa Bobi Wine okukola ng'agamba mbu ekya Bobi Wine naye mwetegefu, kubanga yabuuziddwa obucupa, ali ready omukuba obucupa, n'agamba it's okay, takirina buzibu, it's okay, naye ye agenda kutegeka concert essaawa yonna nga kyekyo. Okitegeera? Kati mwe abamanyi, mwabamanyi oba oba mumulaba oba temumulabe, yagambye agenda kutegeka concert esobole okubeera nga ate nayo ebeerawo bulungi nnyo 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 nnyo. Njagala ate okuddako okukeera ebintu bya Bobi Wine byabadde so equipped, ebyuma byonna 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 byabadde, owulya nga buli kimu kyebakoonako. Waliwo ebyabaddewo mu kifo ky'abayimbi, abayimbi bwaddewo obuwala obwadde buyimba, obwadde buzina, naye ate netumala netulaba n'abakasooli. Oba yabadde yayagadde akikole mu ngeri ya kinnansi, bwe tuba tugamba kibe kiriroko nga kirina engeri, kuba kasooli n'omuliro ebintu bino ebya bulijjo, kubanga bwe yalinga ayimba eri nga bayimba, naye wano nga tulabawoko ku ngeri y'akasooli nga bookya kasooli n'omuliro, budde bwa kiro, naye ng'embeera erabika bulungi nnyo. Simanyi ekyo oba bakipulaninga batya, naye nga kyonna kyonna kyekiri kiteekwa obba nga kyabadde era kigezaako okusikayo image eri, kubanga yavuddeyo nnyo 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 nnyo. Abaana ba bandi bano aba Solid Band, abakabanda, abaana bayimbye bulungi, babadde balungi nnyo, nga balina engeri gye bakubamu ebivuga, buli omu ng'olaba mu butuufu ow'amadinda, ow'omulere, ng'olaba buli omu ali set. Bateeka oba bakola practice. Kino kituwa ekyokuyiga eri abayimbi mwenna mwenna. Osobola okumanya n'omanya nti kati ngenda performinga bwenti, nyina kukola bwenti. Bwe kiba kyetaagisa kutwala mwezi mulamba ng'okola rehearsal, kola rehearsal omwezi omulamba, kiba kisobola okuba nga ate kikuyambako, era oba ajja kuba osobola okuba nga otuuka n'omutindo ogwo gwennyini ogwetaagisa mu kisaawe eky'ebyokuyimba. Kubanga konsati eyo singa teyakola rehearsal, mu butuufu tebyandivuddeyo, naye wawulidde n'engeri gye yayimbye ng'akwatagana n'ebivuga, engeri gye bitambulamu. Okitegeera? Awo nno wenjagala ate okuleetera Mwami Balamu. Mwami Balamu Barugahare yavaayo era ennaku emabega awo, yavaayo ku Mande, yes, yavaayo Mande, Mande ya wiiki, eya wiiki eyo eno gye tulimu, n'agamba nga Bobi Wine we yalikodinga, era n'agamba nti concert eno yali recorded. Okitegeera? Kale ebimu concert yali recorded, naye mu butuufu ffenna ffe tetulina bukakafu nti oba biki, naye ffe nga bwe twalaba, ffe tumanyi concert ya Bobi Wine yabadde live and clear. Ebintu bya Kamiri yavudde ku Balamu, yavudde ku Kamiri, kubanga Balamu tumumanyi ng'omuwagizi wa Kamiri, naye kati yabuuziddwa n'amubuuza ne tumubuuza Kamiri wamuvuddeko, Balamu n'agamba nti tawagira Kamiri, kati awagira Eddy Kenzo. Muzeeyi Balamu, Eddy Kenzo muveeko, kuba oba oyagala kuleeta buzibu. Kati Eddy Kenzo, Edirisa, sooka omuveeko. Naye yagambye ensonga lwaki amuwagira, awagidde nnyo bendera ya Uganda, agiwaniridde. Kirungi ekyo, kituufu. Kenzo kati yagiina bendera mu music, naye ng'ate gwe tukumanyi ng'omuwagizi wa Jose Chameleone. Bino byakyuseemu, ebya URA ebyakutabudde ne Kamiri, tokyamuwagira. Naye ye yagambye awagira Eddy Kenzo olw'ensonga Eddy Kenzo musajja mbwawanidde bendera ya Uganda, ate yasinga okuba n'awards mu Uganda. Kituufu ekyo, naddala ate ez'amaanyi azisinga okubeera nazo Eddy Kenzo, Edirisa Musuuza. Naye nga Balamu yavuddeyo ye na commentinga ku concert ya concert ya Bobi Wine, n'agamba nti yali recorded, ne bagijjayo, bagisetinga ne bakola rehearsal, era n'agamba nga eyamukolera rehearsal yenna, eyamukolera, eyakola, eyakwata, eyalikodinga yenna yenna yenna, yabisitula busituzi bwati, n'abibawa, n'abikwata, n'abimuwa. So yeyo embeera bwetyo bweyimiridde. Abakomentinga bakyakomentinga ku concert ya Bobi Wine, abakyayogera bakyayogera, yadde ennungi oba yabadde mbi, byonna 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 bakyabyogera. Kale yeyo embeera. Nkwebaza nnyo okutulaba, webale kutulaba, webale kutuwuliriza, webale nnyo, webalire ddala. Big Bro Jamal ge mannya. Ate tewerabira the Dears Preschool bali Bunnamwaya bakabejja, babeere nebbali ne bagamba nti nedda, Big Brother egende mu maaso, ekintu ekikwasaganye mpola mpola. Ne Ssenga Kezia Kulannama abeerayo, webale nnyo, webalire ddala, kubanga bw'obanga olaba TV eno ate obeera wa mulembe nnyo, obeera wa njawulo nnyo mu ngeri emu oba endala. Genda mu comment section olekewo obubaka, kijja bba kikulu nnyo. Totulaba nga tosubscribinze, subscribinga kyekisinga obukulu, obeera mukwano gwange olwo. Naye ate oba toliiwo sisobola kubeerawo, gwe mukama wange buli wondaba. Akalanga ko kaleke kaggweko, akalango kolabi kaleke kaggweko, toskipinga kubanga kwe kuwagira olwo. Nkwagala nnyo brother, sister, maama, taata, weebale nnyo, weebale ddala, big up. Aizo yataddeyo akafaananyi ka firi.